yaliko senkagale wa Democratic Party Dr. Paul Kawanga Ssemogeree yafa ku lwokutaano lwa wiiki ewedde. Haziikiddwa mu bitiibwa ebijjuvu eby'omuzira w'eggwanga. Ebikonge ebyenjawulo okuva mu gavumenti eya wakati n'ey'emmengo beetabye mu kuziika era ekifo kibadde kikubyeko bugule. Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Frederick Ronald Kimera Muwenda Mutebi owookubiri mu bubaka bwatise Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza nti omugenzi yatema omusingi mu kulwanirira eddembe ly'obuntu era singa eggwanga ligwesigamako twalibadde n'ensi eyeegombesa buli omu. Obuntu bulamu bwe, obwetoowaze bwe, okulumirirwa obulamu bw'abantu n'okuwa abalala ekitiibwa binaamujjukirwangako bulijjo. Tewali kubuusabuusa nti ebyafaayo by'ensi yaffe byandibyadde byanjawulo nnyo singa obukulembeze bwatambulira ku musingi gwe yatema okuviira ddala ku ntandikwa. Omugenzi abeere kyakulabirako eri abakulembeze abalala. Mufumbi agganda nantabalira batyabi ayogedde ku mugenzi ng'omuntu ajjukira ennyo mukuzaawo obwakabaka mu 1993 era omuntu anywerera ku nsonga. Omugenzi y'omu ku baalwanirira mu bigambo ne mu bikolwa okulaba ng'obwakabaka buddawo okusobozesa abantu bafe okuzaawo emirembe n'okwekulaakulanya nga bayita mu mpisa n'ennono zaabwe. Olw'emirimu egyo gye yakola twamusiima mu butongole ne tumukwasa ejjinja ery'omuwendo. Twasigala tumwebuuzaako ku nsonga nnyingi era tumusaaliddwa nnyo. Ku lulwe, Katikkiro asabye bannabyabufuzi bonna okulabira ku mugenzi mu ntambuza y'ebyobufuzi. Ye muntu abadde ng'amba ekintu ne kinsigala ku mutima kubanga nga mmanyi nti kyaŋŋambye ge mazima. Bobera Katikkiro nga bano bakulu bange abansookayo buli kaseera babeera bakugamba ebintu abantu ab'enjawulo oli ajjira ddala eka neewuwo ng'akunoonya okumala omwezi naye nga azze kkulimba bayitirivu naye ono abadde wanjawulo. Katikkiro yawumula Joseph Mulwanya Muli Ssemogeree ategeezezza nti ng'ekika bafiiriddwa omuntu abadde empagi luwaga mu kulungamya buli kitagenze bulungi ne mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu. Tufiiriddwa nnyo omuzinga gwaffe ogutabaganya. Tufiiriddwa nnyo omuzinga gwaffe ogw'obuntu bulamu. Tufiiriddwa nnyo omuzinga gwaffe ogw'obukulembeze. Dr. Paul Kawanga Ssemogeree agalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera e Nattabi Entebbe ng'afiiridde ku gy'obukulu 9. Nze Andrew Sebbira wano ku kyalo Nattali mu Busiro.